Abebi okweyende batuzizo olukiiko kujogiza ebulaga ku lw'emiti yano okusalira awamu amagezi olwagajala kimpadde agezibwe mu ggombolo ya Myuka Wakiso mu disitulikiti y'e Wakiso. Abakuumaddembe bakulembeddwamu Steven Tanui, omuduumizi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano, n'omumyuka wa Epokole, omuduumizi wa poliisi mu bukiikaddyo bwa Kampala Gerald Byansi, abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo, abasuubuzi n'abantu ba bulijjo. Bassentebe baloopedde Tanui, gakyala kimpadde agasusse okwegirisiza mu kitundu kino, nga galingezza n'eddekero obuliri nga n'ababbi abasinga babeera mu byambalo by'abakuumaddembe. Kijja kitya okubeera ng'abantu abateeka road blocks ne babba abantu? Babira munifomu yemu je muvunangizibwako nze ngo mutuze nkitwala nti abateeka road block mubamanyi. Ensonga endaleeteddwa ku meeza y'ekibataka ekisitudabiri ng'enkazalujja. Ekibataka kifuuse ekibataka ekimu kyenyigirwamu ne ba LC chairman bennyini. Bano abasirikale nabo bantu onomuyita jangu ku bigere y'abagomye talina bulamu talina baana batenga asoti abagomye kubanga gwebase tugamba namwe mukwatire wamu. Kweta agaba baosi sali diabu. Ngomusango kubate kuze, bagende kusini, bagende kugroundi, bagende babulirize. Olukiiko kuweereddwa omukwanaganya wa poliisi mu Kampala n'emiriraano David Mwebaze alagidde bassentebe okuwandiisa buli muntu asenga mu kitundu kyabwe okulaba nga balwanyisa ebikolwa eby'ekikabulu. Tujesayiga abatuuze be twala. Mazima tetukyakola mulimu ogwo. Ate nga olimu akukolanga nga tujesayiga abantu mulina. Ayogedde ku bidongo ebiswa bisindogoma byagamba nti birese abantu bangi nga tebawulira lifa bweru ng'alagidde nti endongo yonna erina okukoma ku ssaawa mukaaga ogw'ekiro. YRPC Byansi ategeeza nti kafuba okukkiriza abamenyi b'amateeka okwegirisiza mu kitundu kino era nti ensonga eno bagikutte kannabwala kyokka nga bakyalina ekizibu ky'omuwendo gw'abasirikale omutono n'alabula bakola road block ez'ekimpatiira. Alumiriza mu kuba ssentebe okwekobaana n'abamenyi b'amateeka abajojo by'abatuuze. Ate bano ababbi bali mu byalo naffe tubamanyi naye bakubanga tetwagala okuvaayo okwogera. Mwana w'ani mwana wa gundi tutya ate ng'enkeera agenda kutya awalampe ekikomera akulumba nenye oluggi. Tanuya yayisizza ebiragiro ku bateeka abantu ng'asabye abatuuze abeesobola okuteeka kamera zimulengera wala mu maka gaabwe ssaako ne ku bizinensi zaabwe naawe era nti bakola ku bizinensi ennene ezitalina kamera. Mmwe buli wano musaana kubeera alati vigilant okukolagana ne security tubeere wamu so meetings zino egenda tuyamba tumanyagane bulungi. Anokoddeyo ebitundu omugenda okusiba poliisi n'okunyweza ebyokwerinda okuli Ssombwe ne Nabuzinga gy'agamba babajooga ne balannama n'okulannama. Bodaboda eyo ababbi baagalaje okukwasisa ate essaawa y'ekiro si musana. Tubadde tusaba abakulu ba bodaboda butereze emirimu gyabwe idaso eyo bulungi nnyo. Abudu Muwonge yakusakidde eggulu eno ku Rabukedde TV.